bange mwenna abambeereddewo abanyambye mu mbeera yange nga bwendi musajja wammwe n'olw'ensonga eyo bakulisaayo mwenna mwenna abazze ku makutano mikwano gyange okulikire eyo ddala bannange mwandaze obuwagizi nalabye ku layini eyenyola bweti paka ku kkuba eryewala nga munnange nabirabanga mugundi mukimanyi bayimbi ki neŋŋamba bannange nange mukama ntuusiza wano baganda bange bano banjagadde bati bansanyukidde nange nemba kuba endongo twavuddewo akasana kaaka ku makya lwaki wazireti ku stage abayimbi babadde kanatuuse natuuse nendaba ng'abantu mulayini bangi nga buli wendowoozaamu genda ku stage nga ndaba bano ate abayingira banaagamba batya nenjira nga ŋenda nindalindako naye pulogulaamu yange naye nagikola nga ŋenda kuyingira ku stage saawa bbiri naye nga buli bwentunule bwerunenge yalayini neŋŋamba kati aba n'abantu banaabagamba ki omwaka ogwedde nayogerako nawe noŋŋamba teri muyimbi asobola kukola kintu kyokola kuyita abantu b'oyita gye bali abasobola okukikola naye si kyangu ogyobabuuzi nakyo si kyangu kubanga ate nze nze nkola wanumaniz show era nze abazze ne banyambako tewali gwe baadde basuubira nti abayimbi bazze ne batuyimbirako naye kubonabona tewali gwe baadde basuubira nti era ne baataalize tewali gwe baali badde babanja babanja omuntu ogu suna ben so kati nayogera bwe ntyo nkimanyi nti no gye bali abasobola okukikola naye si kyangu ng'oyimiridde bwomu bwoti bwannamunigina ngaera bwenyinza okuvayo neŋŋamba nti nno lijja okuvayo naakola ekintu ekyo ng'ayimiridde bwati obwannamunigina buno kintu kyanjawulo kirala suna ben okukozesa ki mu mbeera etya okufuna abantu abo ati wali kugambye nti no nayiga kye baagala ne mbakolera ekyo era bwe mbayita okukibakolera bajja kubanga nze nkimanyi naye abantu abasinga mwagala okusiba ku bantu ebintu byebatayagala aye ne mubayita bajje babirabe kale tebabyagala kali nze bye baagala byenkola era ne mbayita ne bajja suuna lwaki wafeza abawagizi bo ntya taata wabalimbye mujje muwangula epiki ngenda suula ebisulumuzo mu kisaawe anaafuna ekisulumuzo agenda kironda abaana ne balonda ebisulumuzo tugenda okuba mu piki nga tekola nga ekisulumuzo mukyesigaliza lwaki muli bafere kampuni gyenajjamu pikipiki eno yankwatirako okusobola okubeera nga pikipiki nasaka piki nagenda nenjibasakira kati bwenali njijjawo bakama bangaabo ne baŋŋamba nti nno tetugenda kulekera buyinza bujjudde bapikipiki eno olw'ensonga tulina omuyimbi omu gwe twagabira piki naagana ogigaba n'agiwa bakyaliibe kati nze ate mumutima nga nze mpulira njagala piki yeeno ewangulu wa booda kuba ababooda bambeereddewo nnyo piki nagendayo ne bagimpa ne tugivuga nenjitusa ku makutano kati ekisumuzo ne bajja bo ne bakola ki ne bakisigaza webakisigaza ne bakijjamu ne bagenda ebisumuzo ne babisuula bwe babisuula ne tulinda kati tutuuka ku siteegi nkoola bwe eyalonze ekisumuluzo bakyali bange nga bayingirawo nga bali mwenda kubulako omu ne bagezaamu ne bagezaamu ne bagezaamu ne bagezaamu ne bagezaamu ngaebisumuluzo tewali akola ki tewali kigira kiggulawo ne mpulira nga nenyamidde nnyo mu mutima neŋŋamba nti nno tewali bannange mulala yalonze ekisumuluzo nga tewali n'omwajja naye njagala okweyambisa obuyinza bwange kubanga waliwo omuntu omu yali alonze ebisumuluzo bibiri wadde byonna byali tebiggulawo nga nze njagala gwe mbampa piki ebyekyo biveeko kubanze nali nze nepiki osaga gigabya bukwakulizo nze nga njagala ababooda beeterewo enteekateeka yaabwe gyebaagala okuwangulamu piki yaabwe njibawe naye ne bampa enteekateeka eyo abakulu be najjako piki kaakati tunoonya omuntu oyo omuntu oyo abula nebuuza ku bakama bange abananyini piki abaaliwoawo ne bagamba naye tukoze tutya be bandekera abo abakampuni ne baŋŋamba nti no nedda tuba tuvudde ku tteeka yetwateesa biki kati tulaba eyasuula ebisumuluzo nti ebisumuluzo tutandika okumakinga wanawanawanawe wagenda ogende ng'oddamu oyitawo tulabe najja n'ayitawo era weyali yasuula ekisumuluzo ekyo ekiggulawo netulabawo n'abikulawo bwati n'akitulaga kyaliwo ekisumuluzo kyaliwo naye bakyali baffe tebaakiraba bulabi tugenda kuddayo ku makutano ŋenda kuyita ababooda bange mwenna mwenna mbakowola ku makutano ŋenda kuzomwezi 28 mujje mbawe pikipiki yammwe pikipiki eyo sirina kyenjikozesa nze kenyininyini simanyi piki sirina interest mu piki naye ate mwe mugiinamu interest piki eyo njirina nkonkomadde nayo sigimanyi nagimanya naye njagalamwe muba mugitwala mukomeewo ng'ensonga ebaleese kuwangula piki sigamba nti kivulu kuyingira ŋenda kusaba obuzindaalo butono bwakwogererako
mpitene baganda yangu ya nama uli ya vajeba veo mbakwase piche yo na mwemu mbulide na abutia yu mwagalu kujiwa angula.